Tuzo cha nganga chiterekedde gwe okutambula kuneno kati fewa fetu ndabe tukole mime milunje tukola mukama nogamba anti funa mu emixer kutambula mwe muli emixer at distance jotambudde none avudde okumpi gwa avudde walabo musingako kati okusoka kwa byonna ebintu ebyo okumpi nawe wala byonna mukama yamanyi oyinza tambula mailo bibiri otuke na mugo nega gwe mubi asembayo mutima toyagaliza buligosanga tokola chi ayino tambula okuva okumpi nga gwa singa mutima munyu yatwa lwaiza obutata moyo nokufirira bali kwegamba noga nange kankoleyo chensobodde olaba bali babatta but above all buli omukyakoze kubanti wesingira mukama kwagala diniyo kweisa bulunga boyino kola chi kwa kulamula lulu bible wegamba kwagala muntu muno che chisingo kulu teri chintu chibinga muntu yefula ku ngulunti ye mulunji naye nga banange akogera bibi atabe bantu abasinge nako zino ate bane bela bije tubamanyi omuntu yeyogeza batega goma banange tubamanyi nyonyonyo ra kusirika tubategedde nese tubalaga smile je mwagala okulaba tubagambe mwagala okubulira nenga tubamanyi katugende ku bilisiria gobera nga tobiliko kwate simu za mikwano joteke mweri nyalio ojja kulayo bakogera koja kutya kakati tutandikire wa nachivubo owafenye namusubiddwa bannaye mulumyo obunji nachivubo wano Uganda nafa tufunye kutisawe kati echaka echirabiko obulungi hamwe bale gattako nga kiri mu Kampala wakati mu state center tubadde ne venues kizibu cha venues ya ebivuru kafe tukirabanga chivuru chisawe cha bivuru ebyo mpira namwe mbirabe bwe mutyo kati venue au furuma bwe wa Kampala noja alino damno linye motoka wano damno linya boda kati wano mu state center ekyo tusaba hamha wana bana ateka ebivuru be center ton kubanga kati chivuru ekyo sawe cho kiraba ya center ton okubanga abantu abo jabale misa anti laba tabu eriwo bote kam gochima mbivuru nti abantu abasasudde center ton bebasinga okuonona ebintu omuyimbi natajja ngabantu basasudde mitwalo 10 tebono na bintu naye muyimbi natajja ngabasasudde mutwalo gumu tewasigala kintu kakati tabu eriwo ekyo kisawe kyola bakirimu glasses nyonyo glasses buli wolinya waliwo carpet eri buli jotambulira kati carpet yeyo sebo mtu asala kakatundu nakatwala gozanyisa nebintu tosala ku sente obo sobolo yongeze mkatuno kubanga mtu wafayo nateka yakasente kinga kanje obo manyi ebintu byonjo bo bimanyi etano kati olaba naye ate etano bana asabanga etano jiba minji si minji temwajude ha kati wajude ba etano jabadde etano ne bajja nga banji ne wajula ali no setano butano mu city says zolaba ezobutebo buli open wabadde we bimtwali 10 ne 15 obuyumba bwe wabadde we milioni 5 naye wale wabuzo obuyumba nga tebabutegeera obuyumba yo bakati mbunyenyole nta wale yakimbuza nti obuyumba bwe mwogerako bubanga kakati aha ebyo nabikwatidde mu kayumba kati nga bano balaba era obeera muli muli esiyo ya kukonako aha obeera na mundabirwa teri weske mu mpteu kati abo bali mu kayumba aha kati ukitegedde akukabadde akama mafina kati ndozo tegedde serious ndo tegere ekisawa tana chiingira mu kino twafunye makula otegedde nchi tegera eyi nambuyumba wali ye fruits wali nakambe buli chakula milioni 15 zitegera tekuba kudagusa zwa chakula kati tewali wano mu Uganda muntu kwaweza kuwa milioni 15 tola sentence zawe demu value ne bakuwa 15 zilie kuva kumacha bucha ne nchanga tunazima ngabagale kulya mukamwa nsiku gulango tozimalao kati kati kulya achi okuja konza yali ake enkoko bbiri zino yali enkoko bbiri nisowani yemmere ne juice omulundi gu naziria jebali kale banange namu jebali na buli omama banange okulisa kwambaza kati chichi kati wale abuza ko compose kakoko naya ofuleya ah tompai lisanze kanjogere bye manyi nalya ofule ya chire ne mokulya sikati nze ngambe kulya ndira ddala bakwa munnage waloroga yeja fachi kubango katulabe mbozi eno eyana chivubo ngabo yabadde bimukubyo nabayibi ababadde abanje nnyo mukusanyusa abantu tugere tulabate ku mao mao banaye mugole yabimalidde ddala lesi mutaziri ko kati osobola muno nyano mufuna omukoro Congratulations to you. No mchala wo ni mchala wo. Beatrice. Nambi. Oba tonafate wevu mansi. Gwaba de guru. Kati soka tulabe na chivu. Esawa yona. Tuwate tuina na abajulizi. Njakufumbirwa. Ndi mugumu.
madulaba obunkenke boliko wagira chi experience ndi musayi musayi omaze myaka mekago jwagira wabula wankulu kuku wankulu kuku kokayuni wali kayuni wali kati ojwagira makasao tsawe matiri bona nebu opete babimanyi mama Baba ni la mayuni. Baba ni la tosiye. Ano tuwali wa daka soto. Funga bila sinyamu. Egenze na echa wasajja kukura basi. Mati ati anye. Ati wana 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 Nenyashi kiria kana akasau ke kaba akola mu wati ali smart ila matoyina kana wati karibu wati anti gore buli mitwaro sorry guys muno matu deo Wali womu mbaga ya majanja ga yatta. Nabisomako. Nyumye. Baba le kusima sebu ya. Ubuse sawa meke sawa gati bo kuyingira. Singite mu 11. Ezole guru. Nebo tani kido kunyimirwa. Leo ndo kugaba ebirawo byabasinze mu pira guno. Immediately. Kagone do gambo tia Sina bizumbira ku TV ngonyumye nyo As always Engate no nga ya manyi nyeri msete ga meka Gojidae bulabi dole 12 Engate yoka Ate ataya Atombala nyo ya kunzita Balabe bonyizo bale Ya kunkwana Ngonyumye okunsinga Ah, ngato ya 12 iyo ya meka. Mutuzumi. Sema zino brand. Yodani. Wai no ngato ya basirikale berwa, be Burundi. Wai sema meka. Abatumanyi. Suti obane se, mwagwe. Kuri ya manye beya. Gunedi kusuti wosingide. Gunedi ya manye sete ze nyambala. Yekamu Uganda. Kubera muyimbi we Uganda. Mu Uganda gunedi ya singo kumanya abantu sente ze bambala, weziba sawa. Gunedi katubalire mu. Ali mu meka. Wano woka woka wano. Tubala. Eh? Asasu abantu we myaka 3. Gambo ye nini ali kukamera. Tulaba If you come to Lili Pazo, yeah, 4 years. Gurunedi wange tumvanga mu. Tumvanga mu tata kweta tata kubama. Kuna chemba den kusaba. Baden kusaba mbula mu bwenseno nkolere ekirungi kibi. Kimu mu bulamu kyo inzo kolera mu nonga tchikurumye. Ompe yo kumakaza ali na sente. Choka chiko. Gurunedi. Gurunedi tabera na banyoka ali mawa. Premium study detaje. Okay, tukomeo ate banafe style endale nyo atuja kuba tukumulisa mubuli ango mulugambo tukulaze kuchi tukulaga ate na mugongo tuja kubanga tukupakira paka ate akawongezi toera bila gatali konfuga fe ate fe tubane chichili exclusive u studio ndina banafe ate abachintu properties limited elanga bo byataka bonji bongera kagenda bitubulira omchala tina nankabira musanso kulaba nange nsanso kusanga oli otya ndibulonji
Ah, Tina. Buza ku bantu Tina. Abatulaba ku Bukedde TV babuza ko banaye mwasuze mutya mujye baleko abali ewaka nga leero lwe ba public holiday yaabwe mujye baleka abali mu kutulabira awo mu ddiiro lyammwe ate abagenzi okkakkala byamu manyi waliwo abatabitegeera eyo ya public holiday nammwe yo obulamu bwe nga buli saawa bulowooza buli mu mulimu obeera obeera oyiiya naawe weebale nnyo weebalire ddala okay Chintu Properties musangibwa olwo Chintu Properties tuli Kawempe Maganjo just opposite Maganjo Grain Millers wetusangibwa Yeah, the offices zafe actually the kanemezi ita offices zafe gemaka gafe atwagala awotsanga ku Bombo Road opposite Maganjo Grain Millers Castove Kawempe Ward kukasta olaba ekipande ekimyufu kirike ebigambo Chintu Properties awotsangi wanga twewayo kukola kubyattaka bwenjogera kubyattaka ensangi zineno umuntu ayiza nokwesikamu kubanga ebyettaka byo bifuuse ettaka wabula tena njagala okwebazaamu Bukedde TV akensuso kubanga tewali lunaku luyitawo mu bulletin ya Bukedde TV neebeera nga tumisinzemu story ekwatagana ebyettaka lwaki njebaza nti tujaana eno netugula abantu amaaso naye ate oli ayinza okubeera naga kirayika sibo ebito webiri ate agenda okulaba nga ku mawulire mwebiri mumpapula nga mwebiri kwegamba kiina engeri nakyo gye kyongerako so kakati gwali tufuwadde tubawa platform naye tetukkiriza kikyamu kikolwa naffe tujja kiraga kikyamu yes kakati gwali eyo nga ebyettaka tobitegeera bulungi byakusobako omanyi waliwo bye byatama walo customer abajja ne baga nze byantama nali newaddeyo nkole ngule ttaka naye byantama ngekyami mutamya experience gye yafuna ku mulundi guli gwe yagezaako yali mbi nnyo yali nga emalamu bumazimanyi ngeera bw'okimanyi nti no mu Uganda tugamba nti ebyettaka bizibu byo bizibu naye bizibu wala bitya nga todirinze na muntu mutuufu oba na bantu batuufu ate nga tofunye kintu kituufu soka kati ya Chintu Properties wejiramu ne kugamba nti gwali eyo ayagala okugula ettaka naye waliwo atayagala fenna kyekirubirirwa okulekanga waliwo bannaffe bali bonga yabisangawo nga yabisikira naye kakati fe batina badora baani twagala okugula ettaka naye omuntu nabeereyo nagamba ntandikiddewa mbikola ntya mpulira block number plot number kati weekend yewedde mama andaba ogenda ku nsonyi wasira kwasigena kogera linyali waliwo omukyala yajja ne tumuguze ettaka naye olwamu wechapa ye yali tamanyi nti eploti ebeera n'ekyapa ye ngaamanyi ploti zezineno ploti zaabwe zebabaguza ku ngulu ana kwasatu mekezo ye ngaamanyi ekyapa engeri gye baki mu brandingiramu oba gyakitegeera kiina kubeera ng'olina gula ttaka ddene era yagamba nga yi mugenda kumpa ekyapa ku kataka kano kenguze ku kano kataano ku kikumi kuba yagulaawo ku ataano ku kikumi zaffe ez'empigi miliyoni 8.8 naye ng'alaba okumuwa ekyapa ng'amanyi nti ekyapa alina gula ttaka ddene ng'alaba musukkulumiza nnyo kutandikira ku eka kudda waggulu kakati ebintu ng'ebyo sigamba nti nno yali tamanyi naye bangi nnyo tulina information etali ntuufu ku byettaka ndigula ntya mitendera ki gye ŋŋendamu waliwo bannaffe nga ye anoonya ttaka kuterekamu ssente ze kuteekamu ssente nti siina nnyo kye nzikozesa kubanga nze siwagira nnyo omuntu kubeera na ssente ku akawunti mu bank ssente zo baba bazikozesa naye gwe oba tozifunamu yensonga lwaki tujaane no ku Bukedde ne tuyigiriza gwe ali eyo nti ssente ezo z'olina ku akawunti ya bank jangu ziwummuze wano gisaawo akabanga kubanga ffenna tukikkiriza nti ettaka lye litagenda kubulankanya ssente zo ewalala wonna w'ogenda okuziteeka zijja kubulankanirayo naye ettaka bw'obeera otereseemu ssente zo so mu Chintu Properties tuyigiriza abantu how to deal with land kakigambe bwentyo nti si nti kugula kwokka kwokka naye n'ebirala byonna byonna kasita bibeera nga byekuusa ku ttaka lwakuba tukola nnyo ate ku kino gwayagala okugula tuyina entembeeta gye tukutembeetamu
nga yo yanjawulo kubanga tuba tudiringa na ntuyo zo mchitegera omuntu wabera agule takanze ngamba nya abantu tetutunulira sente zineno katulaba estate ya Feyebu Sonjo million mukaga mu mitwalo 8 tetutunulira million mukaga mu mitwalo 8 wabula tutunulira ntuyo zo nti zino sente ozituse kotya so kakati tubera tuguze ttaka twagala nyo ne tukuguze ekintu ekyobuwangazi ekintu ovula bafe ngombo yaffe egamba genuine affordable lifestyle tetukuguza ttaka nti tukuguziza ttaka tukkiriza nti no tukuguziza ekintu ekisukka mutaka tukuguziza bulamu obubwo n'abantu bo omukyana nkabira kakati soko mbulire wene wa anti tunachilowa awo estate yaffe eya bulami estate eyo mpya kukatale ruli tubadde tuyimba Busunju milioni mukaga mitwalo 8 mpiji milioni 8 mwe mitwalo 8 lugazi ne walala ne kakati tulese gayaza bulami ngabo mulabao gayaza road kasolo tuke busika ova kukatona ebisika mu town dako ye ya bulami Bulami estate eri kukubo bulungi nyonga bwojiraba lwaki twakoze video eyo ntitwagala tukulage amasanyalaze njogera ano kubukedde TV bwotuuka e Bulami nga tegaliiko tota wana kugula pulira amazaga National Water bwotuuka e Bulami nga tegaliiko tota wana kugula bwotuuka e Bulami nga neighborhood kuba waliwo ebifo ebatwalamu abantu olina agamba banaye nenda kutandikira wa ani agenda okubeera mulirwana wange bwotuuka yonga neighborhood siwe tionga je tukulaze kubukedde TV togula wabula nja kusaba owandike namba za feze simu tukubire ko tochi atukubira ko lero wa the public coordinator tukiriza nti gwaliye waka omukozi nga bulirunaku gwe obera bize lero tuzze kusavinga gwe kube simu ojogendo olambule takeryo 0753 333 72 asatu musatu chenda mubiri nsanvu mubiri. 0 3 5 3 asatu musatu chenda mubiri nsanvu mubiri. Oba 0 7 10 10 18 0 8 Bw'okuba ku namba ezo bano zisindikako WhatsApp message. Obeera oyogera naffe buterevu aba Kintu Properties wali e Kawempe Maganjo. Tumtadde omukyala ayitibwa Tina Nankabirwa akubuulire byonabyona ebibakwatako na engeri gye beegenderezaamu nga bakwata ku customer owaabwe. Tubagaliza byonna bitambule bulungi basebo ne banyabo ogwaffe gwa kubawa platform ate ebirala bitambule nga bwe mbamwagadde. Yenze Owembwa Dora Namala. Happy Matters Day ate Katude. Tukutwale nina chianja byonna wesigefe. Chenyezo kugamba tulaba kubukedde TV nti ebikumi n'ebikumi ebyabakkiriza beetabye mu kulamaga okw'omwaka guno 2024 wano ku kigwa ky'abajulizi abakulisaayo e Namugongo era ky'olaba emabega yesawa mulindo obedda gye twogerako eya procession ekulembedde bannaddiini okulaba nti okusaba kuno kutandika nga ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu yagenda okulemberamu wabula nga waliwo omubuulizi olunaku omukulu nga ye ssaabalabirizi w'ekkanisa ye Nigeria mbagenyi ab'enjawulo abazze mabegako baabadde batugambye nti basuubira Pulezidenti Yoweri Museveni ng'omugenyi omukulu naye alabika akiikiriddwa Right Honorable Speaker wa Parliament Ante Annette Amongo Magogo Nalongo songa ne Nampala wa Government Hamson Yobua naye waali n'abakungu abalala okuli eyaliko Saba Minister John Patrick Amama Mbabazi ababaka ba Parliament ab'enjawulo n'abakungu ab'enjawulo kwosa abantu ba bulijjo saidi eno waliyo bannaddiini abasukka mu 10 abali eno ne kwaya erina abamemba bayitirivu n'abantu ab'enjawulo abalala bali emabega eri wa platform zino nabo gye bali nga abazze okwetaba mu kusaba kuno okutegekeddwa obulabirizi obwa Midwestern Cluster
ya Renzo linga buli abulabirizo buli mukaga obutegese okusaba kuno yali former Renzo diocese tugenda kuba tugenda maso nokusaba kuno nolwecho tuba ku Bukedde TV service yona tugenda kutusaba kuba katwetanse mpaka ate otunajimaliza basubiza ante jakubange gwa sawa mukaga wezinatukira nolwecho we 10 ku Bukedde TV tugenda kubera nga tambula fenna olabe okusaba kuno bwe tugenda okutambula.